gwebibunja ntemako ettooke kino ne nkirekawo kati mu kukirekawo mba njagala amazzi gadde wansi agava muno gaddeyo wansi kakati nfuna ekiseera nezija nejjambiya nekitema ntema Kakati okutta ebiwuka kino nga bwe nakiyinjako ettooke mba nkirekawo ebiwuka biri bisaasaana nzija wano buli kaseera ne mba nti mbitta mu nnaku nga nnya biba bizze kati nsulika ku kiri ekinanka ne nzijjamu ne mbitta kakati kino ntema emyambe naye nga nsooka n'ekitema n'ekitemako ne kikawa kakati muno njiwamu eddagala lino okutta ebiwuka kakati kino kyo bwe nkiyiwako na kino kino kyenzijjawo bwe mba nnima kino nkijjawo ekikaddiye kino nengira nga nkireseewo olw'ekituufu kino kakati oluvannyuma bwe njiwako eddagala lino nakyo kijja kutta ebiwuka nywera kino bye byafa kati nenjiwa kuno bwe nti kyonna nenkyetolooza olw'okutta ebiwuka biri ate ne mu ddagala muno mulimu ekigimusa ekinyamba okuga nti ebitooke tebiyongobera nabikula bulungi oluusi ekyo kyabadde muli kakati ekitooke kikula kidde eri kino kyendekako naye bwe mba nnima guno oba omutta ne wasigala kiri ate kuteeka okuba nga kuliko okuli ettooke n'ekinaatera okussa nga kiri ekitooke ekyo bisatu kati olowooza nti eddagala lyotaddemu neeno lye ligenda n'okuyamba ebitooke ebisigaddewo biri kubanga lijja kuba liyamba ebinaaka biwuka bife ate nakyo kyennyini enkuba bw'etonya kigimuka bulungi kati ebiwuka biba eno tebiyingirayo kubanga ebiba bifiiridde wati so eddagala lisaasaana lisaasaana jjajja watandika jjo okozesagana amagezi natandika kwegamba bwe nnali mu olusuku wano najjawo myaka ataano mukaagmyaka ngaana amagezi gana naye nga ebitooke biba birungi emmere yange amatooke ngafuna bulungi kati kuziyizibwa kiko osanga mukozesa amagezi gano bizibu ki byosanga mukozesa gano amagezi byensanga si bingi nnyo kubanga lyo lyennyini eddagala nze mba ndyekolera nze nnyini kugamba sisanga mu kizibu nnyo naye mpozi okulaba nti buli kaseera ndi munyiikivu nesiddirira kulaba nti ate ebiwuka bisaasaana kati ate nekira kyembuuza golowooza bulungi ki obuli mukozesa eddagala lino egganda okusinga eddagala ezzungu oba olina banno boolabyeko nga bakozesa ezzungu olowooza obasinga kigwe akozesa bino eno sibalaba nnyo naye nga ekirungi nze kyendaba mu ddagala lino sirintwalako sente nnyingi kwegana ndyekolera nzekka ate buli kaseera mbeera nalyo buli kaseera obeera nalyo mba nalyo olusuku lwange ne luba nti sirwonooneka kati bikuyambye nnyo olaba nti ekyo bigga bulungi eraekigonakudda bulungi engeri gyetaddewo era kino kimu kwegamba ngaeryo nga liri bwenki mba nsobola okubeera nti amatooke gange ate gagonda tegakaluba mmere yaago tegakaluba kati nga liriyoganiriri yo livaayo nga ddungi eddungi ate nga tekaluba egonda.